All right, ku Church News TV Uganda, tell the story tunyumize amwebale mikwano gyaffe okubanga kwe muli obuuyi obonga mutwekkaanya abatulabira wano ku butaka e Uganda mukola kyamaanyi nammwe abatulabira okusinziira emitala w'amayanja mukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala Mukama Katonda abeere ng'akibabalira. Amannya gange nze Mpaji Given Brian Kagati, the gospel music apostle. Nze mbalamusaako era mbeebaza okubanga musaze okubanga mulonda Church News TV Uganda okubanga to following up nammwe abasubscribe nze ku channel mukola kyakabi nnyo. Mukama Katonda kibabalire ate mmwe abagezako kusharinga content ono ne mumwongerayo mukola kyamaanyi nnyo ddala. Nkutumiddeko nga gwe otulaba kusinziira mitala w'amayanja nga lutulabira wano mu Uganda ate gwe nkutumiddeko akensuso webale kufisanga wakadde nobeera nga ogoberera ekifa ku Church News TV Uganda. Church News TV Uganda, it's all about news and it's all about news and stories about our very own Christian celebrities. Katolo pastor ensi n'abamu ku ffe tutandika okuwulira erinnya lyo ku radio ina program gye wakola nga bagitanga the power of prayer. Yes. Kati otandika ate obeera otya connected ku ekyo, otandika otya okukola ekyo, otandika otya okubeera connected ku buweereza bwa Victory kubanga mu lugendo lwonna sirina gwe ndabyemu awo nga aliranye Victory Church. Okay. Neyanziza nnyo okumbuuza ekibuuzo ekyo. Okusookera ddala bwe nva ku Prayer Palace neŋŋenda nentandika okubeera ne Pastor Jamada olwokuba twali tutambula naye mu njiri eno neeno ate ne mukyala wange gwe nalaba gwe nali nawasa era Pastor Jamada yatugatta. Okay. Yali asabira wa Pastor Jamada. Kati omukyala nsika okunzija eno ya Paris nantwala Natete. Victory Natete. Okay. Netandika okusabira wa Pastor Jamada. Okay. Olwokuba nti twalina network nze Pastor Jamada omutume Umar Mulinde nga tubeera nnyo mu njiri. Okay. wetukubaganya ebirowoozo n'abasiraamu ku radio ku TV. Kati nenva ewa Pastor Jamada Umaru nga atandika ekkanisa wali Gospel Mission Church wali ku Enamasuba. Yatandikira wali Kagabi enajja nankumbi. Waggulu eri Umaru nampita nangamba nti ajja tubeere ffenna. Neŋŋenda mbeera ne Umaru Mulinde netutandika awo Kagabi enajja nankumbi. Okay. Netuva awo netugula awo Enamasuba netudda awo Enamasuba netutandika okubeera naye nga nze assistant we. Okay. Ye senior pastor nga nze ndi assistant we. Okay. Netubeera awo wetubeera awo emyaka gyali ndowooza nga 3-2 Katonda yaŋŋamba okuvaawo ewa Umar Mulinde naŋŋamba nti va wano ogende ku Victory Church gye ngenda okukuweera omukisa. Ekintu ekyo kyali kimpisa bubi kubanga Umaru yali mukwano gwange nfiira bulago wadde nadda oti bwe tugenda ku radio ne tukola debate n'abasiraamu bwe tukola enkuŋŋaana ennene ojjukira biro ebyali e Masaka abasiraamu ne balisala embizzi ebyo twabirimu ffenna era bw'osenga walaba amawulire nze yali nga ku front page. Kakati kyampisa bubi nagamba bwe njakigamba mukyala we nagamba ova otya wano ogende ku Victory teryakumanyi. Naye ate ku Victory nali nkolayo program gye bayitanga manya kyokkiriza yabeerangawo ku Sunday ku radio ku Impact okuva mu mwaka gwa 2000. Ng'oli presenter ku radio ko? Nga nedda ndi participator. Okay. Nga nze nkiikirira side y'abalokole abasiraamu babeeramu aba-Seventh-day abakatuliki kati nga nze ndi participator. Okay. Era ye program gye nasooka okukola eyo twagikolanga naye twagitandikiraawo banasooka kuwerekeranga Umar Mulinde Dr. Sirwadanga ababeera ku CBS program gye bayitanga omuntu ne Katonda we yalibangawo bakumaca omuntu ne Katonda we eyo nenda bangeri gye bakwatangamu ebintu nga soogererako naye nga mperekera oloyiga kati njiga nemperekeranga eri ku Top Radio nga mperekera Umar Mulinde kati ng'oluusi nfuna chance
bwemba ngenze nga bantu basobodde kujja kubanza abaaliwo nga nze nkola ntya nyingirawo bwentyo era nafuina akagalo nti senga tajja nze nenfuna chance njogeremu nange kakati mwaka wa 2002 netaliko kola programu eyo ku manyakyokiriza ku Impact FM bwekola programu eyo nekwata nnyo yakwata mu mwaka gwa 2002 bwekwata olwo nga nkyalina Umar Mulinde kati Katonda ngamba nti genda ku Victory ku Victory ngenda kutandikira wano mbadde Musumba kati ngende eri tebammanyi tule butuuzi awo ne mukyalange nambuzira ngamba kati gwe eno badde Musumba kati ku Victory ogenda kubeera ndiga ne mara omwezi nga ndi confused okutuusa lwe nagenda lwe nakkiriza Mukama yaddamu nangamba negenda ku Victory ngenda ku Victory ne ntula emabega niyo nga omanya ekintu kya Mukama bwe ntula amabega nasumbibwa okumala omwaka mulamba ngaba nsumba busumbi abadde omusumba Victory otuusa eri weetowazza nawe bakusumbe okutuusa Dr. Joseph Waddalo yanda banampita nangamba jangu nangamba kuva n'olero njagala otulenga awo mbakadde wange yandika okutula mu bakadde awo naye nga sirina buweereza bwonna ekyavaamu nampita nangamba kati oluva n'olero nkwawudde oli musumba wa wano naye nga yali kulabako ng'obuwulira yali tandabangako naye nga mpulira ku leediyo kumanya ekyokkiriza baganga akumanyi nangamba kuva n'olwalero kati oli ki oli mukadde oli musumba nkwawudde oli musumba wa wano bwetyo benaliko okusumba ku Victory nga ndi omu ku basumba kuba twaliko bangi naga kuva n'olwalero oli omu ku basumba ba wano era ne bampa no office bwentyo bwe ngenda ku Victory awo netandika okuweereza ku Victory kuba ebbanga eryo lyonna era ku Victory navaawo juzi kubanga wane ekkanisa tumaze emyaka ena 2017 lwe nava ku Victory era navaawo nga dokita yansiibudde bulungi nangamba genda otandika omulimu gwa Mukama bwentyo bwe nyingira ku Victory kati programu eno y'amanyakyokiriza ye yazala programu endala eno programu yogeddeko the power of prayer Power of Prayer yaigatako programu zendala nyingi nnyo ku Impact FM ne ku Dream TV kubanga nafuna kye bayita favor mu maaso ga kabona programu eyo yali yakusaba ng'abeerawo kiro nga nsaba n'abantu abali e Bulaaya abali mu ggwanga lino abantu bagimanyiira kati natandika okumpa nengane programu endala nze omu ku basumba abali basinga programu enyingi ku Impact FM yes nzo mu kubasumba abali basinga programu enyingi ekyo nkyebaliza Mukama so abantu we bamanyire nnyo nga bamanyiramu ye Sara ne programu zendala bwe zityo kakati awo Musumba Mukama tumwebaze kubanga olaba olugendo terubadde luwanvu abagoberera programu ene egenda kubeeramu ebitundu bibiri kubanga ndaba nga olugero lwa Musumba lugenze wala ate nga tetusobola kubisalamu byonna tubyetaaga sikyo awe bali muganda wange omulungi okubeera nga kooli ogoberera mukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala Mukama Katonda abeere nga kibabalira yenze mpaji Given Brian Kagati the gospel music apostle mujja kwebuuza lwaki olwaliro ndeese omusumba ono ekimutuleeseza bannange byonna biri mujja kunsonyiwa ze ne tunyumyamu naye ngaera ng'omusumba kyokka ate era nga mukwano gwammwe ayimba ebibanyumira so Musumba wangisa nali ndi eyo emabegako awo negantukako alo mukwano gwange presenta ku TVM nengamba sebo enkya ngenda kukyaza Pastor Yazidi muwanguzi nemugamba waayi obadde kyati kyo yagala gikyusa ntambula Pastor Yazidi nga mumanyidde mu njiri kakati sho mugenda giteekamu ate enjiri saawa eno oyagala kukyusa audience ko ye nti Pastor Yazidi ayimba Pastor Yazidi ayimba okuva ddi nangamba mbu okuva emabegako eri mu 2019 mbongo oyimba Pastor Yazidi ate kyokuyimba kyo obakana nakyo otya kubanga nsobola okulaba omusumba n'ava eri ate nadde eno bakira kutandikira eno ne tudde ekikulu ntulwakuba nti mmwe kati nga mwe bapresenta ne bannamawulire mukimanyi nti
omusumba tasobola kuyimba kuva eno n'ayimba naye ekyokuyimba abasumba bonna abasinga obungi bayimbi lwakuba nti tebayimba mu ngeri eri professional nti arecordinze akoze video naye okuyimba kitundutundu ku basumba kimu ku kitundu ku basumba mpulira ate n'omuyimbi kitundutundu ku njiri kubanga okuyimba naye ba njiri naye baba bagirese mu ngeri ndala kati lwakuba nti fe abasumba kizibu nnyo okuvaayo noga nti kati ofuuse professional ukoyimbe ekyo kyekyewuunyisa abantu kapasite zidi avaayo ate n'ayimba yes muli nze nawulira ddala mutima gwange nga nange omuziki nguwulira nga mweguli muggwe nguwulira munda yange okubeerera nga sinakulokazi nali njagala nnyo bafirigo nga bayimba nange mpulira nga bayimbye bulungi ali n'ekintu era tuyige ekintu kimu nti okuyimba kireme kutubeerera kipya nti nibwe tunaba tuvudde mu nsi muno batugenze mu bwakabaka Katonda tugenda kuyimba kakati kino nze natandika okuyimbira ddala ogamba nti kati kanfulumye music owange 2019 oluvannyuma nga maze okufiirwa mutabanyi wange waliwo mutabanyi wange yafa yalina emyaka 17 yali muweereza ku church ate nga yali muweereza muli ne mpulira nga mutima gwange gwamenyeka neŋŋamba naye kanyimbire Mukama biological son ate nga Omukama yali yaŋŋamba naŋŋamba nti ng'omwana oyo afuna ŋŋamba naye omwana oyo abadde abeera mu bayimbi muyimbi eddoboozi ne liŋŋamba nti omuyimbi tafa kyantawaanya neŋŋamba muyimbi tafa nitandika okubala basudde yafa Kafeero yafa ani bafa n'abayimbi aba gospel bafudde naye nenkizuula luvannyuma nga wayiseewo emyezi netegera nti omuyimbi ne bw'aba afudde asigala akyayogera omuyimbi kyova olaba olwaliro okyawulira ennyimba z'abasudde okyawulira ennyimba za Kafeero twogereyo omuyimbi kye yafa nga yali ayimba gospel Jim Leaves, Mark Elvis, yali wafuwa yes awalo banji naye ennyimba zaabwe kati bw'oziteeka wano ku TV towulira nga ziwa abantu omukisa nnyo ate n'atamanyi nti yafa tamanya nti yafa n'omuntu atamanyi nti yafa tamanya oli amugamba yoyo nno gwe tulaba yafa okitegeera kati kiyo kye nawulira nti omuyimbi tafa nentegera nti ne wemba nvudde mu nsi muno bwe mbanga nnyimbi nja kusigala nkyayogera naye ate ka nkubuulire waliwo ebintu kati obuweereza bw'okuyimba bukulu nnyo mu ngeri emu b'endala omuntu asobola okwerabira enjiri gye nabuulira mu 2005 naye najjukira oluyimba olw'omwaka gwa 2000 okitegeera naye ng'enjiri ya 2005 oba 2010 agyerabidde naye najjukira oluyimba olwa 1999 kati tuteekwa bwe nakizuula neŋŋamba no bwe mba nkyalina chance esobola okukola ekyensobola okukola sinza omuyimbi ali professional ennyo naye mpulira nga bwe mba mpulidde message ku mutima gwange njagala ngiyimbe esigalewo mu byafaayo ebiro byonna nenfulumya oluyimba olwasookera ddala baluyita batya nga baluyita nzikiriza nga sinava wano kuliko nti nzikiriza naye luli nzikiriza nga sinava wano okulaba ku bulungi bwa Mukama nga sinnaba kufa ndabe ku bulungi bwa Mukama olwe luyimba lwange olwasooka nzize nfulumya ennyimba nnyingi kali n'ennyimba 6 ate nga nkyafulumya sokuleke katono Musumba oyogere n'ogamba nti ekimu ku byakusikiriza okutandika okuyimba gospel music lwe luvannyuma lw'okuviibwako omutabani yali 17 years waliwo n'omuyimbi omulala awo bamuyita Toby Mark yafiirwako omutabani we bamuyita Truth Foster era naye yali myaka 17 no he was 21 naye alina oluyimba lwe yayimba awo oluvannyuma lw'okufiirwawo omutabani so kati okufa kw'omwana ono oba okuvaawo kw'omwana ono kyakufuukira lesson kyanfuukira lesson nengamba ekintu kisobola okuba n'ekintu ekirungi ku maaso nga tokyaddamu kukiraba
omwana yali recording artist. No, yali muyimbi ngali mu timu wano ngatali akuba ne jazz. Yali akuba jazz. Byakola benanga obijjukira nga ne ngamba bijjukira. Ne ngamba n'obutambi obiraba. Naye muli naguma ne ngamba tulokwa omwana n'abadde yalokoka ate muweereza wa Mukama. Ali mukulu. A biological son or spiritual son? No, biological son. Mwana wange gwenzalira ddala ne Flora. Kati kyankola bubi naye ne mala n'enkiguma nate kyalimu ebyokuyiga bingi. Nenjiga nentegera nti omuntu osobola okubeera n'omuntu ng'omwagala nnyo kutima ekikola bwoti nga tokyamulaba obulanga ojjukira bikolwa bye naye ng'ojjukira bikolwa. Kati gwe mukulu Kagaati biki by'okoze by'osobola okuva ku nsi kuno nga buli muntu yenna akyabiteekamu n'agamba nti katuwulirize ku Kagaati yadde afudde emyaka 2. Amazima ddala. Ekyo nze ki-inspiring nange nkyongedde eri mukwano gwaffe oli atulaba. Yes. Musumba abuuza. Yes. Kiki ddala gwe kyokoze nga singa oba ovudde ku maaso g'ensi. Yes. Ng'abasigadde banaagamba nti bannange ono yabadde gundi. Ekyo kye mugamba mweno mu Luzungu nti omuntu alese kye bayita legacy. Omukululo. Kati omukululo ogwo nze ndowooza nti buli muntu yenna akkiriza Mukama waffe Yesu oteeka okubeerako n'ekintu kyoleka nga abantu bajja kujjukirirako niwegiba myaka 3 ng'ovudde ku nsi bagambe nti yali gundi oyo. Yali gundi. Nga kati bw'owulira Mandela, Nelson Mandela kituufu yagenda dda. Bangi nnyo abantu kati abaaleka omukululo oyinza oga nti oyo yaleka omukululo kati fe ogwaffe guba gwa Kristo. Ekyo kyankwatako nnyo ne ngamba no at least omuntu bw'alibanga tawulidde enjiri yange at least leka awulire enjiri ng'eyita ne mu luyimba. Wabanga eyebigambo bugambo takyagiwulira leka agiwulire ne mu nnyimba. Okimanyi nti tulakinga ebintu bingi wano olwaleero. Omutume Deo balabye kubo nansonyiwa okumwogerako. Esebo nedda yogera abamu tetwafuna chance emulabako. Omutume Deo balabye kubo tutangaze yakola ebintu bingi nnyo wano naye up to now onoonya enjiri ya Deo balabye kubo batono abagirina ndowooza Bishop Kiganda ndowooza yagirina. Musajja wa byafaayo. Bishop Kiganda emabegakawo yateekawo ssente n'agamba nti amuleetera ku butambi bw'abalabye ekkubo buli katambi kaleeta akawa ssente zaako. Akagula ate nga si kagula nga bw'onoogula sidde eyakati nti oba njiguza emitwalo 2 wabula nga buli katambi k'oleeta akuwa ssente ziri waggulu emitwalo 5. Okiraba ng'ayagala kulaba ku bintu by'abalabye ekkubo ng'ayagala kubirabako ate nga naye yaliwo ku biseera ebyo mulembe ogwo. Kati nze ekyo kimpa ekyokulabirako nti tubeereko n'ebintu bye tukola ng'ate abantu tebajja binoonya nga we banoonya bunoonya nga everywhere yawe baga nti bajja bisanga. Naye kati mirembe giri tosobola kunenya kati ate ba Bishop Kiganda tosobola banenya kubanga tekinologi teyaliwo. Okitegeera ng'ona aliwo kati kuba kati ebintu mpulira nti mubikwekako ne mu bwengula ebintu kati nga programu ngeno osobola ogamba nti kanjikweke mu bwengula kumutimbagano kyonna nebeerayo ekitaaliwo ku budde buli. Okitegeera so omukululo guno nagamba kanyimbe omuntu wabanga tawulidde eddoboozi lya Pastor Yazidi mu kusaba oba mu kubuulira at least leka alifunire mu kuyimba wali music endongo evuge omuntu aweebwa omukisa. Kati Musumba tumaze okukola oluyimba nga sinnava wano. Nzikiriza nga sinnava wano. Yes. Olwo oluzaako oluyimba ki? Nazaako oluyimba sinalukola video baluyita nga sinnava wano yalina video. Nzikiriza nga sinnava wano alina video. Otyo alina video era twagikolera Canada ne mukyala wange mu 2019 na twagikolera Canada video eyo. Amina nesunzo girabako ne mukwano gwange oli ne mukyala wange erina video. Kati nazaako oluyimba olulala olugamba nti onsanyusiza Mukama ondaze ekisa kyo. Yes eyo oluyimba baluyita onyanukudde naye nga lutandika nti osanyusiza onyanukudde. Lwokubiri olwo oluddako nenkola oluyimba olulala lwe bayita nindiridde gwe. Nenzizaako oluyimba olulala nesiga Mukama ye yampita.
nesiga mukama yampita Musumba enyimba zo zonna za title mpanvu zirinyanga enjiri yammwe gye mubuulira nindiridde gwe lina video nesiga mukama eyampita sinadukola video nezaako oluyimba olulala oludirira oluno latest baluyita ajja kola lwosembyeyo fulumya olusembayo ajja kola yes otyo kakati luno latest lunakakola ennaku zino nga 5 olupya baluyita sirina kyemmanja mukama ya sirina kyemmanja mukama olusemba Sumba tolina kyobanja mukama sirina webale mukwano gwaffe ndowooza embeera gye pasita yazidi ebintu abitadde kuleva ate endala bino tebikyalimu kusaaga musajja yakubidde eddala endongo ng'endongo ddala ya muyimbi si yakwekubyakubyamu awo so okyayinza okunoonya ku musiki we naawe n'omuwuliramu n'omugoberera pasita yazidi muwanguzi nakutegeezezaako mu ntandikwa era ng'obedda bwe tujja tunyumya nti eridi pasita wa Ndeje Victory Church okitegedde ate okyayinza n'okukuŋŋaanako wamu naye bw'obanga oli mu kitundu kino obanga oli mu bitundu ebiriraanye wano nga Namasuba Zana Najja Nankumbi Kajansi otyo ebyo bitundu birebe na kuvirira kibuye mukyasobola okujja ne mukuŋŋaanako naye mu service ez'enjawulo nga bwe zibeera wano ku Ndeje Victory Church Mukama Katonda nawe anaakuwa omukisa kakati olwo nno otandise okukola music oyo kati Musumba ngenda kubuuza ku bibuuzo bitono nnyo naye nga bikwata ku music bayimbi ki b'otunula wane waffe ku butaka e Uganda nga bo bakukolera ebikunyumira kale ne bw'aba omu nga ggwe ng'oggyeko kuba kali wali nti omwana oli akuinspiringa n'ogamba nti bw'okola bw'oti toggwawo wenna muyimbi kyawo nga mukyala mbuuza ekizibu kubanga sinnafunayo mukyala akola binyumira okujjako Florence mukyala wange singa ombuuza musajja natuukawo kati kyokka kati mama Florence ye muyimbi asinga okuyimbira omukyala mu Uganda wano wonna omanyi bw'ombuuza ekibuuzo bwekyo kiri hectic olw'ensonga nti nja kufuna abalabe bangi eri bajja kamanyi naye Musumba atuzala waffe lwaki kyogamba ffe byetuyimba tebikola no abayimbi bayimba bulungi naye nze si buli luyimba nti lusobola okubeera touchable nga lusobola okwata ku mutima gw'omuntu okitegeera si buli muntu nti tusobola omukomako kati nze neeronda ebintu bitono nnyo ebisobola okunkomako kati omuyimbi yasinga ennyo okunkwatako wano nga mukyala yali Judith Babirye ennyimba ze ziye ezasooka ezo wambaatira ezo ezaddakawo saazimanya ezo saazimanya naye ziye ezasooka zezankolera ate Musumba mu bayimbi abaami Joseph Segawa akolera bulungi oyo omusajja ebintu byayimba biri class amina kati Musumba singa oweebwa chance tugeze Mukama akugambye nti njagala kino kikole eweekend bwe songa busonzi nze ogenda kwesanga ngagamba njagala kino kikole eweekend ngenda teekawo obusobozi gwe songa busonzi oba ali luddawa mu bayimbi bonna mu nsi yonna muyimbi ki nga gwe wali yagadde okukola naye kolabo sitera nnyo okwagala nnyo bya kolabo okujjako mutabanyi wange Mima Michael otyo oyimbe mune mutabani wo Mima Michael yes era eno video empya mwali ngenda kuddamu njetegereza eno video empya yasina kyemmanja mwali otyo y'omukwabo goga ntya nalikoze ne mutabani wange oyo okola naye kubanga mutabani wo oba kubanga byakola birungi no aliko okuyitibwa okwenjawulo tamalaga kuba oyo musajja muwandiisi wa nnyimba by the way mbadde ndowooza nti ogera kumbuuza nti ani akuwandikira ennyimba ezo awo nawe tugenda tuukawo sooka ompa ekyo ebintu byakola asooka
bifumentirizaako nnyo. Omanyi abayimbi abalokole banjawulo ku bayimbi abamisiri. Ekituufu nnyo. Nti ye bw'awulira bo ng'agenda mu studio atandika kuboggola. Naye bano basooka kwetegeka kumanya bubaka ki bwentwala eri abantu. Abantu ngenda bawaaki. Byenaayimba binaabazimba emitima oba binaabamenya mitima. Yenjawulo eriwo. Kati noono omwana ono musonyiwa okumuyita omwana muvubuka anaatera okuwasa. Anaatera okuwasa. Onaatera okuwasa ssebo. Tewangamba nti onaatera okuwasa ssebo. Nkubira akasimu ntegeezeeko munnawe onaatera okuwasa. Tulabe ekyateeta okukola. Otyo. Kati oyo tapapira bintu. Amala kusooka kwesengejja message enfulumya. Eri touchable. Yeah. Oh. Wow. Kinyumidde nkyagadde kaakati olwo musumba singa olwaleero okale oyitibwa okugaba awaadi ey'omuyimbi omwami eyakolera obulungi omwaka kuba guno sijja kugamba guno gwakakola ki gwakatandika kati nga oyitiddwa gwe kenyini gwosalawo n'ogaba awaadi eyo nga awaadi eyo inajja kwasa omuyimbi omwami asinza okukolera obulungi omwaka 2 oyinza gikwasana 2 era ngugikwasa Mima Michael feva y'amaanyi Mima Michael muliko awaadi ogisimbula Mima Michael. Okay. Musumba kati awo otandikira 2019 awo. Omanyi buli omu njagala nnyo okwogera ku lugero lwe nga tululabanga naye bwalulaba. Wotandikira 2019 awo. Bayimbi kibe walinga owulira nga basoundinga nga bakola bulungi. Ng'oyinza obbasongako nti gundi ono 2019 wentandikira okurecordinga. Omanyi kasomala okurecordingako music. Ate music era otandika omulabira ku page endala. Yes, kituufu naye nze okusookera ddala nze nga bwe nkusoose okugamba nti music anyumira nnyo. Abayimbi bonna oba abakyala oba abalenzi oba abasajja mbadde nzija mbafollowinga. Era abayimbi bakimanyi abasinga obungi. Abasinga obungi nabatekangamu ne ssente zange nembatwala mu nkuŋŋaana zange ne bayimba ne bakola kati mbadde nfollowinga abayimbi bangi. That's why nkugambye nti omusajja asinga ennyo okunkolera mukubuulidde Joseph Segawa bw'ayimba oba owiwulira nga oyagala oddemu omuwulire oddemu omuwulire oddemu omuwulire tokowa kumuwulira. Yes, tokowa kumuwulira. Ate si ye muntu afulumya ennyimba nti alwawo okufulumya naye buli lwafulumya bw'ati omanya nti Zumba webale tuzza mu maanyi naye maama byonna birungi twebaza Mukama kubanga tutambula tunatera okuba nga tuggalawo olugero luno lwe tubaddeko wamu ne Pastor Yazid Muwanguzi lead pastor wa Ndeje Victory Church. Awebale muganda wange gwe agoberera okoze kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Mukama Katonda abeere ng'akikubalira muganda wange okitegedde wattu Pastor Yazid byoyogedde ebisinga nze mbiyizeemu kyemanyi muganda wange saidi eyo obadde oŋŋambye okuddako wali okumbuuza wembadde ndaga era wennyini wenzira byonna tubiyizeemu era tubitegedde naye oyagadde nnyo twogere ne ku muntu akuyambako okuwandiika music ono ani ddala akuyamba okusengeka waako ono kuba bwe mpulira waakawo si wakuzannya buzannyi. Omanyi ebintu bino ebya art oba ebyokuyimba nabyo biriko emitendera. Waliwo ayimba n'akuleetera oluyimba n'owuliramu n'olaba nga kituufu Oluganda ayimbye kati niwobeera n'olaba akuleetera oluyimba n'olaba nga bambi Oluganda ayimbidde ddala. Ennyimba ebbiri ezasooka oluyimba olwasooka nze yalweyiiza nendwewandiikira. Oluyimba olwokubiri nze naluyiya ne tuluwandika ne Pademan owa Audio One. Oluyimba olwasooka ni yalukuba mu studio Pademan. Era Pademan. Yes. N'olwaddako ye Pademan yalukuba. Kati ennyimba ezidzeeko awo zonna
ekintu bwe kyawanikibwa ne bampa amagezi nti oteekwa okufuna director akudirectinga mu music wo era funa omuntu asobola okuwandiikira ebintu ebinazimba abantu kwe kufuna Mima Michael Mikisa yandirectinga mu music ate era yampandikira ennyimba zonna. Wow. Yeah. Kirungi nayo tukimaze yebale kuyambako okukola wako omulungi oyo. Yeah. Mukama Katonda akwongereyongere mpozi Musumba. Yes. Pastor Yazidi Muwanguzi fe abasinga gwe tumanyi ng'omusumba musically omulaba wa myaka 5 okuva kati musically gospel music kale music we gwakola omulaba wa myaka 5 okuva kati Pastor Yazidi oba music wa bannayuganda bonna? Pastor Yazidi Muwanguzi nga ye kubanga oluusi mumanyi okujja wano ne mutukyamusaamu awo ne mutukyamusaamu awo ne mukola projects nga nnungi mumalala ne mutwesonyiira ddala. No, nze sikyamusa ate kankubulire omusumba bw'ayimbanga weegerereza nnyo omusumba ng'ayimbye nti aba asimbudde ekintu kya myaka na myaka gutukiwa myaka 5 kati kankubulireko ekyokulabirako olwakuba nti abimundowooza tobigoberera. Pastor Kiganda yagenda n'ayimba oluyimba bwakuyamba n'ogumalako omwaka omwebazanga anti yakuwanguza lwali luvuddeko teruvangako naye okimanyi nti oluyimba olwo lugenda mu myaka 2 luli myaka 2 buli mwaka gaba maanyi. Kati oluyimba luli myaka 2 kakati kyebugamba nti saagala ogambe nti Pastor Yazidi omulabawo myaka 5 no wandibadde ogamba nti omulamu myaka 10 oba 5 sikulimba mbwadde ekyokulabira okukya Pastor Kiganda yali azizzaako ku luyimba olwo lwe yayimba naye si hiti Bishop Kiganda oyo lulungi kale sikufudeko naye nga kintu kiri nti Musumba yajja tetuganye ekituufu oluyimba lwali lulungi. Yes. Bishop Kiganda ajja natuuzaako oluyimba olwo Katonda wakuyamba n'okumalako omwaka oluyimba olwo buli mwaka guba nga guggwako ne woba tonalulowoozaako era oba mwe luli mu mutwe okitegeeza nti yaleeta hit eyebiro byonna tegeeza ati naye tekimuganda omulabirizi Dawudi Kiganda okubayo n'atwongerako olulala ekyo kimusabe nga ye naye nga nti kyekugambye okuba kati obuvunaanyizibwa oba oliawo akyalina ebintu okimanyi nti yatukookonya bukookonya olwo oluyimba lulaga nti ebimulimu byemusubwa bingi ate kati kankubolire Fire Bongole Lutaaya ennyimba ze yayimba okimanyi tezivanga koko katale ne bogenda mu America ne bogenda everywhere era bwe tuba tuyingira December buli radio buli namwe wano Kingdom TV ne Kingdom Radio era muzi praying bwe batonalukubako oba olyanga ennaku ezinakutuuka kakati omuntu bw'atyo oba tomupapya aba akyalowooza kati ate babasumba tetuyimba because twagala sente yadde sente tuzeetaaga naye music tetumulonyamu sente ife tufulumya ennyimba to bless others. Sigambye nti abalala tebafulumya nyimba ku blessing abantu balala naye ate era waliwo era abafulumya bakati nze njagala sente kale sijja balemerako nnyo abasumba sijja kukoma kwabo Mukama byafukako amafuta kubanga ebyafuula bize bingi. Bishop Kiganda ayimba oluyimba olwo naye ate obudde bwe obusinga tabuwa music aba n'emirimu egy'obuvunaanyizibwa mingi emirala gyakola mpozi n'ekirala abadde emabega w'abayimbi bangi nnyo bemmanyi olwaleero bafudde ensonga. Kali naye kankubuulire saawa zino tosobola kuŋŋamba nti kampita ya Zidi ajja atuyimbireko sijja kujja tojja kujja naye Musumba kali ogenda zeyimba ddi no sifulumya music kugenda kuyimbira abantu mu theater kugenda wa music bamusange ku Kingdom FM ku Kingdom TV gwomuntu andabire mu nyumba ye ngali bwomu so sipase Yazidi kumuleeta mbate kuba nina ebyokola ebirala bingi ati webiri Musumba si wakanye naye munne waliwo olinga ayagala okulaba kwakiri ku stage ng'oka andabire ku TV ye
Kingdom TV webanga agiteseko batyowe mukulu Kagati na ekisolo ekimuguddeko nagamba kamplayinga akayimba ka Pastor Yazid sina kyemmanja atule bwatya alabe Pastor Yazid bwamala omulaba yebaze mukama golowooza abantu bonna boyagala mu nsi muno nedda mukulu Kagati abantu bonna boyagala mu nsi muno olina balabako waliwo otaliraba ekituufu nayemusinga tobalabye kigaana kubeera ng'oyayana okubalabako kati nno n'ekyaki gyensumba tebandabaako nga nyimba mpulira taata naye nyimba zange bazigoberera ku social media ku YouTube everywhere kubanga ye oyo ye Yazidi musumba twala olunaku lwojjaku tugeze mu service nga tonabulya n'owulira ekisa ky'okubayimbiramu kokuzimu ku nnyimba zo nga gwe zino zendikodinzi so okuyimba endala worship nenkola atya nezino zendikodinzi kakati musumba wekijja nsobola kyogere kati ng'ensi yonna eraba Kingdom Media ebeera ne event ekuŋŋaanya abalabi ba TV omanye omulabirizi Kiganda yatukolera TV n'agiteeka awo ye taata ekuba ennyimba zammwe ye taata era ne radio ezannya ennyimba zammwe katubeera n'olukuŋŋaana olwo lwa buli mwaka abalabi baluyita ensisinkano y'omwaka abalaba TV n'abawuliriza radio bwe bakuŋŋaanira okujja okulaba ku bayimbi baabwe balaba ku TV ne bawulira ku radio kali musumba bwe ndi kuyita tolijja nja kujja naye wulira nja kujja naye okundaga abantu tono ye Pastor Yazid so si kuyimba okujja nja kujja ono yabayimbira kati oba mwagala nyimba ze muzisange wa ku YouTube oba mugule album ku KTV naye wali bajja kundaba era onzijayo wali yono ne bongamba nti babuuzeeko mbalamusizza bassebo ne bannyabo nze Pastor Yazid full stop kakati musumba obanyesi tegenda okulowooza musumba ono kaatidde okutuyimbiramu ennyimba zino akalwazi muyimbira ng'ate okuziyimba wano omuntu tosobola kumugjamu ndowooza naye eddoboozi lya Pastor Yazid ne bwe mba njogera bwogezi omuntu amanya nti Pastor kati gwe Kagati ne bwoba oyogeredde mukama wali oli agamba nti oyo ayogedde nga Kagati oza si yeye yadaba tanabakulaba kakati oli bwabeera n'endowooza egamba nti kirabika bazimuyimbira buyimbizi ani alina eddoboozi erifaanana lya Pastor Yazid kubanga gwe eriryo liba liryo nange eryange okitegeera tolimbye naye amusumba ekyo ojja kuddamu okimuliseemu kubanga munnange olengera ffe ababawagira abaagala bye mukola bwe tubatamira tuba tubatamidde nga ne bwenkulawula bi Pastor Yazid nga nze n'ayimirirako awo n'atwamu bwikapera ati kati waliwo omuntu gwosobola okunyumirwa nga tomulabako nga bwomulabako ojja kubeera disappointed ekitugaana okujja ku mitimbagano gino oli ajja bwakutunako bwandagamba bulijjo ye Pastor Yazid nfudde ekitiibwa mbadde manyi gusajja munene wakiwalaata alina amaaso manene kati ffe saizi zaffe zireetera abantu ne babeera disappointed kati bwenzija mu kintu ng'ekyo omuntu oba netandika okuyimba waliwo omuntu nga asobola okukunyumira ennyo ng'omuwuliriza buwuliriza nga bw'omulabako toyagala kuwuliriza byayimba kati waliwo omuntu ng'ate asobola byombi nga bw'omulabako ogamba ya kati ffe abamu feesi zaffe okwapiyaringa in public mu music omuntu omu asobola okubeera disappointed naye ate bwakulengera eri ku TV ng'oli mu kuyimba muli addamu amaanyi abamu kyekitugaana naye Pastor Yazid tulabikalabika ku TV tulabikalabika ku gundi nange nkyagala kubanga TV erina gyensukuma naye saagala kubeera disappointed mu bantu ku disappointing abalala bwekitibwe kibeera naye Kagati nze bwompita nja kujja obagambe nze mumpite nzija nkubire ku bantu obawuubirako naye n'obawamu n'akapera eddoboozi lina
otuyimbire ne otuyimbire oluyimba lumba musumba waliwo kino nga ye oli agamba bw'aba tannayimba siva wano otegere bw'aba tannayimba siva wano ebyo tuli birabire. Okay, go chat news TV Uganda tell the story tunyumize wala kubanga mugana wange kwoli mukola chamani nyonyini dala mukama katonda kibabalire nze mpaji given Brian Kagat the gospel music apostle and this time around tuli wano n'omusumba Yazidi Muwanguzi. Yes nakugambye tujja kuwaya tunyumiza bingi kati gwe munnange ayiga oba ali ready okuyiga oba atakuwa kuyiga manyi byoyize biyitirivu nyonyini dala weewawo tunatera okubanga tubagalira nga tukiggalawo munnange ate mune tunasiiba wano tusiba wano mukama katonda mukama kyatusuubira okubanga tukuwadde tukikuwadde sikyo. Kakati Pastor Yazidi wanjisa tukulabye n'obweno walezeekaawo nowejjusa kubanze ntera okuwulira ng'obuulira ntera okuwulira ng'oyogera oli buba tomugambe byafaayo ebyo tasobola kumanya byakubaako mu buto. Kitegeeza nti mukama asobola okukusisinkana n'akwata oli omukadde n'amubuzaawo n'akufuula omujja oli n'akulaba nga n'omukadde oli gwomunyumiza alina nolowooza nti oba oli awo omulimba bulimbi nolwokuba nti ffe tulabyeko ku basajja ba Katonda mukama bakyusizira kwe tugumidde nogaa nti bannanga oyo ddala ayogera bwe byali mukama yabikoze mukama yakyusiza mukama yamutaddewo omulabaawo okitegeera sikali ffe tuguma naye walezeekaawo nowejjusa nogamba kale singa oba nasoma nenfuna diguri edde nnyo natuuka ekiseera nali ndowooza nti munsonyiweko abali ku TV Flora yabadde agira edde nnyo naliwooza nti Katonda tanjagala naye gye nagenda nga nenyiika mu Kristo nakizuula nti byonna bye nayitamu Katonda yali abiraba ng'ayagala okuzimba obujulizi okuvaawo nfuuka omuntu omulala. Kati mu myaka giri bwe nali nga nakalokoka naye lwaki mbeera mu mbeera bweti naye gye nagenda ntambula ne Kristo nentegera nti byonna byaliwo olw'ekigendererwa nga Katonda ayagala kuzimba Yazidi asobole okubeerako n'abantu abalala bayamba. Kati mutima gwange temulimu kibayita kwejjusa amazima ddala naye nakizuula nti sisobola kuwagira abantu baleme kusomesa abaana kuba nze nange bange mbasomesa na omuntu waba afunye ekyansi esoma asome nnyo naye waba ayise mu miserable life nga Pastor Yazidi yayitamu nga talina chance egenda ku ssomero talina chance ebeerawo oyo anyweze Katonda agumire ku Yesu ajja kubeera ne future esinga n'omuntu alina degree nga talina Katonda. Abantu balina enjogera egamba nti omuntu by the way na mu kibuga muno omuntu atasomye talina future ekyo nandirowooza nti bandikyogedde mpola nga bakitereezezaamu nga bakyogera kubanga n'omuntu asomye asobola okulwa future. Katonda yabeera ne future z'abantu oba wasoma oba tewasoma. Mu bufunze ffe bamisomo gyalema Bayazidi Muwanguzi nze bampitanga nsi yaleeta bakojja bange bebasinganga okukimpita nti nsi yaleeta kubanga tebamanya kitange yanzaala muli nolwaliro simumanyi kati boneka nti oyo nsi yaleeta bamisomo gyalema bansi yaleeta olwaleero ate bebakozesa abasoma bebabeera n'abasoma bebabeera n'abalina diguli bebawabula n'abalina ziddiguli okitegeera so Katonda tatunuulidde kusoma kwo just okusoma kulungi naye bw'oba tofunye chance egenda ku ssomero kkiriza Katonda ajja kufuula ekyettembe. Obufunze Katonda ye future. Katonda ye future. Bw'oba toyina Katonda toyina future. Okusoma si ye future. Katonda ye future. Kubanga kati nze kankubuulire
ntera okutambulako ningendako eyo mumawanga nogenda Canada mu bazungu nogenda mu America mu bazungu bogenda eyo mu America Canada waweeyo mwogera lulimi luzungu oye Katonda nnyini nnimi Katonda yina nnyini olw'ensonga nti kati tosobola kwogera Luganda ani anakuwuliriza asobola kuwuliriza ate ekirungi kyeri nti feri tubeera fuyo okwogera oluzungu kubanga teriyo omuntu asobola kusala mistake naye kati fe kitulema wano okwogera oluzungu nti oliwo mmwe oyogerayo akantu kagumu katono nnyo nagamba akuba embogo agize bw'ati omuzungu ne bwokuba embogo 10 afuba kulaba nti akutegeera kati feeri naffe gye twegaganulira byonna bye tutawogedde wano eri obijjayo n'obyogera nga teri agenda kusala mistake n'obuulya ne service ennamba ng'oli mu luzungu kyokka Yesu Pastor Yazid wangisa otambudde ku mawanga otambuzza ekigambo kya Katonda obunyisizza enjiri ewaawo nsi mmeka ze wakatambulako ng'ogenze okubuulira enjiri kuba mmanyi tosobola kuva wano ng'ogenze tugeze kale Nigeria ng'ogenze babulira mu Luganda kati ensi ziringa mmeka ze wakatalaagamu ng'ogenze okubuulira enjiri ensi mpitirivu okujjako ng'oyagala mmenyeku emu taata mmenyeraako nze ne bw'ozimalayo nga ozimalayo nkeera nnyumiza Nigeria waliko Nigeria Kenya Tanzania Rwanda Burundi Congo Germany mpulira Australia America wanje Canada China Singapore Thailand n'endala Katonda n'endala nyendala nyingi nnyo Malaysia Gabon nyingi nnyo in fact interview eno gyokoze badde yange ompadde ekyokuyiga Katonda bw'atulaba ensi si bwetulaba yes Katonda yalaba bakati singa abantu be batusindikayo eyo mu America wuyo Australia wuyo Germany wuyo Pastor Yazid ani yali kusindiseyo ng'amanyi kiraasi yo ani teri nekuba nti Mukama yetatulaba ng'ensi bwetulaba si qualifying nze bulijjo ntera ogamba abantu nze si qualifying na kuyimirira mu maaso ga kibiina ky'ensumba nti Yazid alina kyayogera senga abantu bajjajinga ku magezi g'abuntu nti atuseeko at least atuseeko musinyafu yalina okuyimbira amaaso gaffe nze sandisobodde kisajja Katonda kyekinyumiriza mu bantu mu kibiina ky'abantu n'oyogerako gye bali Katonda senga kusoma ye qualification y'omuntu etambuza omuntu ndowooza ne Kampala sandituuse naye Katonda mu bufunze twekwate Yesu yeka byonna bigenda kugonda kubanga Yesu ye future Pastor Yazid otukozeemu olukuŋŋaana lw'enjiri wano twabali twazze kukola interview naye olukuŋŋaana lufuuse lwanjiri okimanyi nti abamu ku ffe emitima gyaffe ogiteeseteeseeyo okwatula Kristo oluvannyuma lw'okutegeera Kristo y'ani na kiki kyasobola okukola olunaku lwe nasooka ogenda e China byampitirirako Abachina sibe bantu abamanyi ennyo oluzungu baitha wa abasinga obungi Abachina tebamanyi lwabwe naye nawulizigana n'Omuchina nga nze njogera byemanyi naye nayogera byamanyi byetamanyi netukudda ne mu signs sobola okukwatagana kudda ku page emu kyokka Yesu fe wano ffe mu Uganda fe abeefumba omanyi oba tomanyi luzungu genda e Germany Abajamani basosowaza lulimi lwabwe Lujamani olwona Abajamani nga tebamanyi na luzungu kyokka nga ne kala yaabwe enzungu naye nga bali contented mu mitima gyabwe n'olulimi lwabwe mpulira ate Katonda ye Katonda w'ennimi zonna ye Katonda w'ensi zonna omanyiza saasoma nsobola nti okutuuka eri no
ensi ya Mukama teyagamba nti ensi y'abaasoma. No ndowooza bantu badde besi bagitugobamu abataasoma Bayazidi bamisomo gyalema bansi yaleeta ffe ndowooza kati badde batuteeka mu nsi endala naye mu nsi eno yennyini erimu abaasoma naffe bamisomo gyalema mwetuli ate nga tugasa naffe abaasoma we bagasiza naffe abataasoma tugasa is the same. Yeah. Bimpeddeko ku Church News TV Uganda ku Church News TV Uganda tell the story tunyumize webali muganda ngo kubango badde ogoberera olugero luno webali kubango badde ogoberera emboozi eno omwami ono in fact sijja kugamba nti mukusi lulibo olwo tulimuzza but this time round because of time tugenda banga signing out naye nga twebaza nnyo Pastor Yazidi Muwanguzi olwakadde kotuwadde. Njagala nange okubebaza okundowoozaako nange ne munteekako ku mulembe nembeerako ku TV ng'abantu bandaba. Njagala okwebaza management ya KTV, njagala okwebaza abakozi bonna aba KTV, omulimu gwe mukola gwa ttendo nnyo. Ate nze KTV njibeerako mu kisenge kyange mu ddiiro everywhere. Mukama abampere nnyo omukisa. Weebale nnyo mukulu Kagati nange nsanyusa okulabako today. Mukama akw'omukisa. Tweyanza nnyo byonna. Weebale muganda wange abadde agoberera okuva gye twatandikidde. Weebale nnyo okoze kyamaanyi. Mpozi obubaka buno okyayinza obusharinga n'oweerezaako ne banno abali mu groups ez'enjawulo n'obongerayo. Mukama Katonda ajja kukola bulungi. Subscribinga ku channel, likinga, byonna bikole, commentinga. Kitegedde. So Pastor Yazidi muganda wange akulabira wano okumpi wano mu bitundu ebiranye akulabira e Kampala wano akulabira mu ggwanga Uganda n'oli ali ebunaayira eri nga naatera okukomawo kuno oyinza mulagirira ekkanisa eno esangibwawo era erirudda we watu. Ekkanisa eno tusangibwa Ndejje mu zone gye bayita Kanyanya. Si Ndejje, omanyi Ndejje we twogera Ndejje abamu badduka ebirowoozo ne bidduka ku Ndejje University Bombo Road naye ono Ndejje wa Ntebe Road. Bw'otuuka e Namasuba we bayita ku Batabata w'okyamira ekkubo lya Chorus oba wakakyamako waliwo petrol station bbiri bw'ozivaako petrol station esooka nga wakakyama e Namasuba waliwo petrol station eddako nayo givaako naye petrol station ey'okusatu gye bayita Goodluck eri mu Kanyanya zone awo wennyini wetusangibwa. Ekkanisa n'ekipande kinene kiri ku kubo ku Chorus kwennyini kisoma kitya tiwabula Ndejje Victory Church International. Amina. Mukama Katonda akutwagalire. Amen. Mwebale nnyo bebaddala ate katolooza tuba tukyaliwo wano. Mukama abakuuma.